ate gwankubidde amasimu agakalekereka obadde oŋŋamba ki? Mwana golooza byangu nga njagala gabana nammwe busungu bwange. Kiki ate? Meike nga nkubira essimu nga mpita ewaabwe. Meike nga ngamba pozi balinayo birthday ya Bob kino Kizolo. Balinayo ne Kizolo? Balinayo kyanaawo Kizolo. Nga mpita nga ngamba tugende pozi waliyo omusajja gwabanja ssente ze nga nange mmegerero manyi tegera kimu ssente. Ate tayogedde ku ssente nga mmegerera nga tugenda. Nga ngamba tunaaba tufunye ssente agenda gulako ekirabo kya Bob nanga mpeko ku ssente. Nga mugambirawo tugende. Mukwano nga tutambula tugenda. Natuuka eri nga ate bamuza mu ddoyidoyi nga waliyo yadde 10. Tebamuwa ssente? Nawulira obusungu. Nempulira nga zenna njagala kubulira mu ttaka. Naye Shiba, okwagala ssente kujja kusuula ewabi. Tomanyi nti bbaawo alabika alimu omuze gw'obubbi. Kati bwakutwala eyo gy'akututte ne bakkubirayo. Ate nze ababbye. Naye oli kalalu. Tomanyi nti bw'oba n'omubbi naawe oba mubbi. Naye ate olaba ono mwana singa ayiga. Kuba obusajja bwonna bw'ayina tekuli kategeerekeka nti kaakano oba obwagalako ki. Naye lindako Esther. Gwangamba eby'obusajja, musajja ki gwe wali otulazeeko nti wuno? Nze okubeera n'obwo obumpooko bw'abasajja mbeererawo. Nga mubuuliridde kuva ku bumpooko bw'abasajja tebuyina kye bumuwa keeka mukungu. Bana sikiteera na butegeeza oba yakaagalako ki. Mwana mugambye akasajja akaveeko keesonyiwe kaavu. Byonna mu byogedde nakyo olina omanya mbasinga. Kubanga nze meikampa. Bwaba akwasiza ku kasente ampa kati mwe baba waki. Nze mulaba wano buli lwabeera ne Mike amulunda nga alunda ente. Sente azimusabanga nti yazimuteresa eri banka. Lwaki ebintu ebimu tofuna ku nsonyi n'obeera ng'omwana ow'obuwala? Sente zijja kusuula ewabi Shiba. Vanessa ayina ne gwateekamu kati gwoteekamu akuwaaki. Nerindako Esther ebyo bijjiddemuwo. Tubadde ku mbozi ya Mike ebyo bijjiddemuwo. Ate ne tukugamba nga weekazamanya tuli bawala banno. Fe tusobola okugamba ekituufu. Kendeeza mu neeyisaayo n'embeera zo. Yoyo mukwano gwaffe. Ayina obusajja bonna tebutegeerekeka. Ne mmanya ebizibu ebiriwo. Tulaba ffenna twakola loosi. Akako tekalina makulu. Akange tekalina makulu. Bonna obwo obusajja twetaaga tubuyiwe tufune abasajja abajja otutegeera. Obusajja bwakufukaamirira. Vanessa sirika ate gwe wakola loosi nnyo kuba nze ku Mike saakola loosi. Mugo namaze munnyika mu mazzi. Naye enkaluba gyakaluba mfe. Bemuguza leero bafudde kuba ate balina omugula oba akaluba oba takaluba. Bajja mugula babumalewo. Mama nakasenya tukutumidde munnange. Abange musooke mujje. Muyiteewo obudde kyekikulu. Obudde bwatuyiseeko dda. Mulagawa. Tanabitegeera. Solomera munnyonnyole. Tugenda ku mukolo. Wabula abaavu muwumpuguma. Gye muwulidde kakuba. Gye muzunganira okulya. Emmwe gyonna ati gireeguuse kulya. Lwaki temutuulako ewammwe? Ne mweyiza ekyokulya. Temusobola kufunayo kasente kagula kawaafu kannyama. Ne musobola okeefumbira ewammwe ne mulyako ne muwona okuzunga mu bantu. Nze bampise. Ale nze jjukira ndina wa munju. Nabiganye sisobola agendayo eyo. Olukula buli omu azze kulya nsibeeramu ebyo naawe. Naye no munnange maama Nakasolya olina okuyiga okubeerera bw'abantu. Ate kati ogambye olina wa munju. Naye kati ab'omunju bakuyita batya n'ogaana. Juzi bakuyita ogogola oluzzi n'ogaana. Olina okuyiga okubeererawo abantu. Abantu bwe bakuyita ng'ogenda ng'obabeererawo kati gw'okuyise kulya. Naye ng'oli yatuyise tumubeererewo. Ate noono teyeerabidde okugamba nti nze mugenyi omukulu. Omukulu bayise. Nze mugenyi omukulu ku mukolo wali. Era kati y'ensonga lwaki twanguwa. Kati olina okumanya. Nze buli kimu nze bampita kamala byonna. Buli kimu nsobola okyekolera. Nze n'agamba nammwe nakola ekyalo ekyange mu kyalo kyammwe. Mundeke n'okundeka. Abantu bajja kwesamba. Bananneesamba emeka. Mbadde banneesambadde. Nze ndi kamala byonna buli kimu nkyemalirira.
wemalirira biki naye mama ddala mama Nakasolya oyina omwana omu ne muganda wo ne balobwa jano omufubutula misinde ani ali kuyamba ng'oli mu buzibu nze neemalirira wemalirire olumu oli tuyita tukuyambe oba oyina omukolo tukubeererewo tugaane nedda solomera bino byavuma abantu bajja kulogera akaanako kaffe tetujja kuziika kuba bw'aba azifunye bw'azimpeera ate mba nakola lost Abaana azifunye mubuza azijjawa. nze saagala kumanya naawe ate ebibuuzo byonyumya oba azijjeewo batazijjeewa saagala Shiba weesibe ku musajja nga bwe ginaawunya tegijja kukutwaliramu. Tolaba nti omusajja owange mugaa talina makulu naye nsuubira essente azifuna mu makubo malungi naye ajja kwesiba kasajja. Nkutaddeko kati bw'aba azifuna mu makubo mabi tugenda ffenna olaba twatuuka ulira twatuuka ogenda mu woteeri nga tumanyi kayina ssente kumbe ne ssente kasaba muganda waako singa tetwamusangayo naye tewalya akulya nalya eyo tewanywa nanywa kati oyogera ki naye yazisasulira mu bugubi nti abeewaabe balina era baamuwa tolaba nti weeraga nti bba wakuwa kwoli kizuula nti asala nsawo lwe lunaku lw'olikkakkana. Teeka waaga kati mmwe museke nga nze bwe nfuna ate nze nina obuzibu ate yeegumya okutegeera Vanessa, banaye okomboza. Tebatugana oleeta wana abantu. ate gw'ovuddewa Batugana anoleeta abantu. ng'olwo ani oyaŋŋana okuleeta wano abantu. Nannyini wa wana afugawo. Batusuza busuza. Tosasula lenti. Tusasulawo naye si waffe. Asulawo gw'ogamba mbu simanyi yakufuga tasasula lenti. Ffenna tusasula lenti kitegeeza si ye yazimba eno ennyumba. Nze sisobola gaana leeta mikwano gyange kundabako mbu banfuga kuba si ye nannyini maka gano naye bukeera ne bamufulumya ffenna basobola otugoba. Kati osiraba mbu ate baatugaana okyaza kati gwe kkiriza oba oli nnyoko akufuge. Tulina okuwa nannyini waawe ekitiibwa. Nze Vanessa tebanfuga nsasula lenti kati gwe kkiriza ogerere mbigere bya munna nti bakusuza. Mukwano linda ofune ewuwo. Gy'onaakolera amateeka go g'oyagala, gy'onaakolera byonna by'oweetaaga. Tulina okugondera amateeka gawa. Vanessa kyoliko kikulu. Naye ndabanga otulo otukuluma oboddeyo weera. nange bwe ndaba Olw'okuba oyina empisa embi toyina mikwano ogenza olabanga mikwano gyange bwe gizza okunkyalirako okundaba owulira ebbuba muli owulira effutwa ebintu ebyo biba bibi naawe kola emikwano oleete wano okyaze bwe kiba kikulemye bwe babanga bankyalidde wumba ku kyoyita omumwa wabula totukooya ddayo weeba Gwe Vanessa ngenda kuloopa. kale bwe kuba kuloopaloopa naye abantu abamu muyina obuzibu kola ekintu kimu kkiriza bakufuge naye nze sigenda fugibwa tulina mukunyumya emboozi zaffe Bulijjo bandi bakuwalabulanga nkusaasira. Kumbe toyina na mpisa. nviira tompaaga malusuubira Kakulinde nga bakugoba. Tebannaba kugoba nga bagobyemu ki. ekyo kyekigero osooka okugenda tekitegeera na bulungi kiryawo gwoŋŋamba otya kwegyo emyaka mbu bakufuga toleeta mikwano wano naawe n'otaleeta okitegeera olaba ekyo kijja mama Nakasolya toziika tolwalizaako banno bannange eyo tutuuseeyo ddi mwagala okunzitira omwana nkitegedde kuba kivudde mu kamwako sigwa okyogere mbadde nkuwa kyakulabirako kitegeeza mwagezaagezaako dde okundogera omwana ekikwatagana n'omwana wange mundeke ogwo omusango omunene nnyo olamba twale ku poliisi bantu mmwe toddamu nakusaagira ku mwana owange sinze nabamma amasavu agazaala oba nkubira chairman yiyi mama Nakasolya ate kaakati eyo tutuuseeyo tuti tubadde tugambako obugambi ng'egyo olina okweyisaamu ku kitundu n'abantu kati wabeewo ekibaawo kebe ng'ensanja bavuye emukutte eryo lijja kuba ddogo lyammwe mwanjagaliza ddanfe naye nooyagadde kuyombayombi mbadde nkuwa kyakula oke kale kinsimatuse nsonyiwa naye mbadde ndeeta kyakulabirako tokitwala bubi nga bwe tugamba nti ne bw'olikola emikolo ffe tetujja kujjayo ng'otuyise kuba mikujabala togenda mikwano beepita ku mikolo tebalinga mmwe mbayina naye mmwe temuliimu mu bempita nze nga nkola emikolo nga mpita mmwe bunnawunu abantu benkolagana nabo balinga mmwe naye ojja kunoonya bakubeererawo ku kyalo kuno nga tewali naye mwegendereze ebigambo byammwe mubyegendereze naye era embeera yeeyo beerangawo ku banno bwe mba mugenda kulya bikeeke byammwe munviire mutambule mugende naye
wayisa mpola mukyala kuba ezo gomesi ze wanyakula ng'ogenza okulima oluzzi bandizikwambulirayo n'odda obukunya oyina ssente gwe zigula gomesi enyirira bw'etyo mwasanga ngoye ze baanise ku nzizi nga gweweepakula obudde ate neegendereza lekeraawo okunnyambalira mu maaso n'onyuma okyusa buli ssaawa simanyi na kigendererwakyo simanyi kigendererwakyo neegendereza mpola nze bino ebyokunyumya nga bonna ewujjako niino n'okulima oluzzi wano wagendera mu gomesi enyirira n'ensirika neoli wayitawo wano mu kagomesi n'enkalaba nga kapyapyapya nze ndi wano sinna gw'okyusaako bukyusa naye ojja kunfunamu obuzibu otaakomye kwambala bulungi kunsinza obudde butukutte naye ndiwoko nywelako amazzi agawola gijja kutuka oba eddogo lye litaakola nga ndaba beeyongera mu maaso gomesi zinza akyusaako nkyusa oba banzi oba naye era n'ababbi baba n'omukisa gwabwe sikitegeera oba ne luno olujjajja lwali lufere omanyi n'abafere bangi kati kale emitwalo gyange 10 nkyafaafagana na looni kugimalayo sinnagimalayo kyokka n'enkyukakyuka sigiraba sindaba banyirira n'osinga luli oba nabaloga kuba bulungi saabitegeera era nze luno olusajja kendiddayo lujja kummendegera AKASATTIRO basatira